Hello everybody, muli mutya. Kansubire nti pichimu chipatambulira bulungi mosi nesugano kunsubuga tips mbabuzaako. Era mbagaliza okubeera ng'omwaka guno mugumalako bulungi ng'era bwe mwaguyingira abo abagulwaliddemu saba Katonda ababonye n'abo abatuvuddeko mu mwaka guno tubasabire Katonda abeere ng'abasaasira abeere nga yino abakolera ekkubo yonna gye babeera nga bagenze. Kano ka video kamwaka, as you know, mukipani nti omwaka gugenda kuggwaako era ebintu bingi bihappeninze mu mwaka guno ate n'ebintu bingi bigenda kuhappeninga mu mwaka okujja. So mbadde njagala nnyo tubeerenga tutekinga step back and we evaluate ourselves, tukole ku review. We're reviewing nti guno omwaka okuva we gwatandika January nga lumu tugenda kutuuka nga 3 December ngufunyeemu ki? Okitegeera, tuula wansi ngo ino ina kubudde kulowooleza emoga nti guno mwaka ngufunyeemu ki? Biriwa byenjigidde mu mwaka guno ate biriwa bye missinze mu mwaka guno, because nabagambako era simaba mujjukira mu video wenakola edda nga mbagamba how you can plan for yourself n'obeera nga oplaninga goals zo ez'omwaka. So kati era kye kino ekiseera eky'okubeera nga oreviewinga. So wali badde okozesa December 1st to December 15th okubeera nga oreviewinga engeri gy'oyise mu mwaka guno, biki by'omissinze, biki by'owateininzeemu, and then okuva nga 15 December paka nga 3 mulumu beera nga opulaninga omwaka ogujja, biki bye wandiyagadde okufuniramu ogwo omwaka, skill ki gye wandiyagadde okufuniramu ogwo omwaka, era ddaala ki ly'oyagala okulinnyamu ogwo omwaka. Tetugamba nti buli ky'opulaninga kituukirira, because Katonda y'asinga okumanya byonna, naye omuntu eyeetegese Katonda gw'ayamba. So walibadde weeyamba okubeera ng'otandika okukola ekkubo lyo ery'omwaka ogujja? Walibadde otandika okweyamba okubeera ng'otunula mu mwaka ogujja? Era walibadde otandika okutunulira ssente mmeka z'ogenda okuseevinga omwaka ogujja? Nabagamba nti okuseevinga kituyambako ebintu bingi. Ojja kwesanga nga kasente ako ke waseevinga kakuyamba mu bintu bingi. So kozesa engeri gy'oseevingamu, okikozesa mu birowoozo byo. Gaye nti omwaka oguwedde mbadde nfuna 1,000 ogwa Uganda buli lunaku. Nkoze ntya omwaka guno oguddako okubeera nga nfuna 1,125? That means weeyongeddeko 25% ku income yo ng'ofuna 1,125 ng'ovudde ku 1,000. So beera ng'olowooza ebintu bwe bityo, okitegeera. Ate tolowooza bw'oba okola pulaani zo ez'omwaka okujja, tokola listinga nnene, because mukimanyi dino nti listi eze nnene ebiseera ebisinga zitera otukuba. Kola ebintu nga 3 oba 4 by'opulaninga okukola omwaka ogujja. Then bw'omala okukwata ebyo ebintu 4, bisalemu obuntuntu obutonotono. Okiraba nti kati mpulaninga kubeera nga nfula 1,112 olunaku omwaka ogujja. Era pulaani emu. Then osobola ogikwata n'ogikondensinga down, oba si condensing it down, but n'ogigaziyaamu buntuntu obutonotono nti kaakati okukola 1,112, ezo 12,500 eziri extra ngenda kuzijjawa, kitegeeza nti wemba mbadde nsuubula nga nkola. Okitegeera, beera nga onoonya obuntu obwo obutonotono bugenda okutuusa ku kinene, because okimanyi nti buba buntu butono bwe butuusa ku kinene. Gw'oyinza okubeera ng'otunuulira olowooza nti ennyumba ogenda kugizimba n'okirabirawo nti genda kuzimba ennyumba, naye ennyumba ezimbibwa ebintu bingi, tafaali ku tafaali, musingi, musenyu, nkokoto, ogenda okwesanga ennyumba ewedde, naye ng'ennyumba eyo yokka emu ebeerako ng'eriko obu components bungi obw'enjawulo. So naye bw'otyo bw'oba opulaninga omwaka gwo ogujja, nti tuula wansi olowooze, tweetaaga kuba na buli kimu kyonna ng'okirina ky'ogenda okukola omwaka ogujja. Ne start somewhere, beerako kimu oba bibiri, obulala bujja kusangayo, oba okitegeera. Era mwe reviewing, mwe evaluating omwaka guno guyiseemu otya, birungi by'ogufunyeemu. Tekyetaaga kuba nti ogaggawaliddemu, obulamu nabwo buli kintu kirungi. Oyinza okutunula example n'ogamba nti omwaka guno gwalimu lockdown ennene, naye nayitamu nga ndi mulamu, abantu bange balamu, nga tulya tunywa. That is an achievement, my dear. Kiwandiika wansi ogaye nti omwaka guno naguyitamu bwenti bwenti. Ate muyige okuwandiika ku bintu baganda bange, ebintu ebibajjukiza engeri gye muyise mu bulamu, nti bw'oba ofunye ka milestone kamu newe kaba katono katya mu bulamu bwo, kawandiike wansi nti ku date eno ne bweti nafuna kino na kino na kino, ku date eno ne kino nafuna obuzibu bwebuti ne bwebuti nabuvaamu bwenti. Kikuyamba okureviewinga obulamu bwo mu mwaka, n'omanya nti kati omwaka okuva January paka December bye bino bye nafuniramu
era bye bino byenayitamu era bino byenakola okuyita mu kaseera ako kikuyambako okupulaninga naye gwe buli kimu oyagala okiwandiika mu mutwe guno omutwe gwerabira leero oyinza okuba nga olina ekintu kirala enkya ne weyanga olina kirala so neweesanga omisinze details nyingi mu lunaku oba mu wiiki oba mu mwezi ezaali badde zikuyamba ate emyezi munaana wansi eyo kyokola ebiseera ebisinga mutuuka ne mufuna ebizibu noga ha kiri kino nakifu ekizibu kino nakifunako oba nakivaamu ntya n'otandika kulowooza ate ne bikulema nekikukubirayo so this is your time to plan for next year era bwe buno obudde bwammwe bwekubanga mu review ng'omwaka gwe muyiseemu sigadde ndi muusi nensubugano ku nsubuga tips mbaagala nnyo mubeere bulungi baagaliza omwaka omulungi katonda abankuumire mubeere bulungi.